nene entono n'azikulekera. Mu mbeera bw'ekyo akamere kano kaliwo okuyamba okulaba nti nno osobola okuliza enkoko ezo ku levo y'emu ne zikula bulungi ne basobola ozitwala omulundi gumu. Emmere eno eyambako n'okuyimprovinga kye tuyita immunity. Embeera ey'obutonde enkoko eno okubanga esobola olwanisa obulwadde mu nnaku zaayo ezisooka. Lwaki emmere eno ekikola? Bw'obeera otunuulidde mu ngeri yaffe eya bulijjo, engeri gye tutabulamu emmere yaffe n'ebyuma gye tukubira emmere yaffe, tetugamba nti nno tekola, naye engeri gye bagikuumamu weesanga nga erimu kye tuyita foreign bodies mu lulimi olufuutifuuti. Foreign bodies ziva ku bukyafu obuyinza okwegattamu eyo emmere, bannaffe abakuba emmere ne batafaayo kugenda kulongoosa bukyafu obwo nga tebannakubira bukoko buno butooki mmere. Emmere eno ekoleddwa ng'akakoko kagisanga nnyonjo, bagipaakinze bulungi, bagimikisinze bulungi, n'okendeezaako ku bintu byonna byonna ebyali weakeninze immunity, ebyali nafuyizza obusobozi bw'akakoko kaneeno okulwanisa obulwadde. Ekyokusatu, akamere kaneeno kayambako okukuuma ekiyumba nga kikalu. Ebimu ku birungo bye bataddemu mu kamere kano bisobola okukuuma enkoko zino nga kalimbwe gwe zifulumya avaayo nga mukalu, ekiyumba ne kitatobaatoba. Mu ngeri bw'ekyo n'osobola okuziyiza obulwadde obuva ku bukyafu, naddala coccidiosis. Mumwe abalunzi baffe mubumanyi nti n'ebiseera ebisinga buva ku kiyumba kuba nti nno kitoba ebiriiro okuba nti bikyafu n'ebinywero. So bwe tuva ku mmere eno ng'ennaku ezo omusanvu ziweddewo, ate waliwo emmere eddako gye bayita concentrate. Concentrate ogibannyonnyola obulungi, ebeera paaka ey'ebirungo ebigattiddwa awamu. Byonna bye tumanyi mu kukozesa bye twetaaga mu kutabula emmere y'enkoko, naye ng'ebirungo ebyo obikozesa enkoko obifunamu, olina okugattamu ebirungo 1-2 eby'ekipimo, naddala kasooli ne maize bland okufuna emmere ewedde enkoko zisobole ogirya. Concentrate ebeerako percentage, kitegeeza nti buli birungo by'olina okwongeramu birina obbaako ekigero. Mu lulimi olwangu kankiteeke mu byokunywa abaana baffe bye batwala ku masomero, naddala kwenkya oba juice. Juice ono bw'obeera omuwadde omwana nga taliimu mazzi tasobola munywa, asobola mukozesa ng'ayongeddemu amazzi agatali mazzi buzzi, wabula amazzi agaki ag'ekipimo. Bwana Semwogerere wenkeera ku makya n'enkuwa juice egiraasi emu, bw'ogyongeramu liita 2 ez'amazzi ebeera ekyali juice, abeera takyali ki juice. Kitegeeza abeera asaabulukuse nnyo ng'ekiriisa ekirimu kikoze eki kiweddemu. So na mu ngeri bw'ekyo n'enkoko zino eno tuzireetera ebirungo bino okuva e Bufalansa, nga twesigama ku bimu ku bizibu bafaama baffe bye basanga mu kufuna ebirungo eby'omutindo bye bakozesa mu kulabirira enkoko zaabwe. Waneeno mu Uganda kumwe abaludde nga mulunda mumanyi complaints bafaama baffe abamu ze mulina. Kisookera ddala mukene bamukubiddemu amayinja, mukene bamukubiddemu omusenyu, obusonko bwajjiddemu omusenyu, ne weesanga ng'omulunzi alundira mu loosi zokka. Ebirungo bino eno byajja nga bizze kutaasa mbeera eyo. Ekisookera ddala tuseevinge ku budde bwe tumala nga tunoonya ekirungo kimu ku kimu. Waliyo abalunzi abalunda ebisolo bino mu bungi, n'osanga faamu ng'eriko enkoko 10,000. Omulunzi oyo ng'okekkereza akasente alina vuga paka ku mwalo n'ajjayo loole ya mukene. So ebirungo bino eno weesanga nga biriwo kuyambako mulunzi bwakyo butatambula ngendo mpanvu, obudde bwamala ng'ayonoona, n'okuseevinga kositi zonna zonna eziyinza obbeera nga zisaasaaniddwa mu kunoonya ebirungo ebyo kimu ku kimu. So tubikuteera mu paaka emu, gwe n'ogula ensawo yo n'ogenda n'oyongeramu kasooli oba maize bland n'owa enkoko zo, ne ziba nga zisobola okukulira mu budde, n'ozitunda akasente akawerako,
era n'ofunamu. Abalunzi b'ebyennyanja siwulidde bw'obanyonnyola. Abalunzi b'ebisolo beetaaga kukola ki? Ekyennyanja si kisolo. Yesebo. Beetaaga kukola ki? Kuba in fact awo wenyina interest nze. Yesebo. Mu balunzi b'ebyennyanja kampani eno tekola concentrate zokka. Ekola n'ebirungo ebikola emmere y'ebisolo ebirala nga n'ebyennyanja mwe tubitwalidde. Tubaleetera premix. Premix zibeera vitamini na minerals. Premix zino eno omulimu gwazo omukulu guyambako ku improvinga immunity mu bisolo. Immunity bubeera butofaali obuyamba okusapootinga omubiri ne gusobola okuba nti gusobola okulwanyisa obulwadde n'okukula obulungi kw'ebisolo nga tokozesezza ddagala. So premix zino eno ne mulimu gwazo. So mu byennyanja tuleeta ekirungo ekyo ng'osobola okkigatta mu mmere eyo gy'obeera otabudde n'obanga ebyennyanja ebyo osobola obbikuliza mu kiseera ekimpi ekitonotono ate ne bitakula bukuzi wabula ne biweza obuzito obusobola okusikiriza abaguzi ne bakuwaamu ssente ezeegasa. Mu buufu bwe bumu waliyo n'emmere y'ebyennyanja gye tutuusa wano. Essaawa eno emmere y'ebyennyanja ebyo tubadde tetunnagireeta naye nga kampani eno egikola era naye ejjira mu kika kya concentrate ng'omulunzi yenna atawaana n'okukuŋŋaanya ebirungo ekimu ku kimu abeera asobola oggigula n'ateekamu ebirungo nga maize brand n'oyo premix naawe ebyennyanja bye era bisobola okukula mu ngeri y'emu ate ne bimuwa ssente mu kiseera ekitono. Mu bisolo ebirala waliwo ensolo ezitera ennaku zino nze fe tetukkirizibwa zirunda era tetuzeetaaga naye abazirunda ezo z'ensolo ze bayita embizzi. Abantu abamu tebakkirizibwa zirunda naye ku balunzi baffe abakkirizibwa zirunda mu mmere y'embizzi era tulina ekirungo kye bayita concentrate. Concentrate eno twagireeta nga tugipaakinze nga tugasse ebintu byonna ebirungo embizzi bye yeetaaga okukula mu siteegi ez'enjawulo. Ogula kapakiti kamu. Ogula kapakiti kamu. Nyina nze kambuuze nyina ebyennyanja. Yesebo. Ebyennyanja bino bikulira myezi 6 okutuuka ku sayizi eyeetaagibwa banafa ba fisheries. Yesebo. Ngula doozi emu biri mu doozi oba kati bw'obeera ng'obanze mmanyi bino ebyaffe n'oga nti abamu tubiwa migaati ebalera ti tubiwa emmere ya bulijjo eno ey'enkoko migaati n'emmere y'enkoko. Olumu oyinza obbula kyenkana ki kubanga omulunzi alina okupima n'amanya nti kati nga wali ku nkoko bw'onyonnyodde yakadde kano abalunda enkoko z'ennyama infact bo kijjidde mukadde nti abalunda enkoko z'ennyama beetaaga wiiki 3 zokka tubuzaayo wiiki 6 okutuuka mwezi ennaku ze beetaaga okuba nti nno batunda enkoko zino. So ezo ze beetaaga bo. Kati ow'ebyennyanja yeetaaga kipimo ki? Ow'ebyennyanja yagadde byanguweko kubanga gyebikoma okulwa mu kidiba n'okusala amagoba. Ekisookera ddala paaka zinene ez'emmere y'ebyennyanja eza concentrate zijjira mu kilo 5. Omwavu taagule olwotandika tekitegeeza nti kilo 5 ajja kuba semwogerere yalunda edda bwe kiri. Ekyo tekitegeeza nti n'omwavu tajja ggula. Tulinawo kaweefube gwe tuliko. Tulina ba distributors baffe abakola ki abatutundirako ebintu bino. Omulimu guno tetugukola ffekka. Yonna gy'obeera osinzidde obeera osobola otubuulira ne tukulagirira awantu okumpi w'osobola okgenda ne bakupimirako ekirungo kino kubanga kyonna obeera togenda kukikozesa. Obuulira omuntu oyo obungi bw'emmere bw'oyagala okufulumya ye n'akubuulira obungi bw'ekyo ekirungo ebugenda okukola ki okuba oba okgenda mu ebyo emmere gy'oyagala okukola. Bwe buba nga buufu bwa premix weesanga nga mu kilo 10 ez'emmere weetaagamu koota ya premix. So kitegeeza ki
nti kugwa omulunzi omutono atasobola kutwala nsawo eya kilo 25 obeera tujja kukulagirira w'osobola okufunako kilo haafu ne koota. So bafaama baffe bonna gye bali eyo baleme kweraliikirira. Tulinawo entegeka esobola obatuusaako ebintu byaffe mu bipimo byonna ne ku sikeero yonna kwe bakolera. Tokuba ku ssimu eno gireke sindikako obubaka buwandiike bwe munnanga atulaba bwokka bwe tujja osoma mukulu Joshua Lumala agambye ekyo abadde abuuza ndowooza kyekyo kyekikogaali abadde abuuza bipimo abadde abuuza bipimo naye ndowooza babyogedde mpozi nkoko ate kuye enkoko kuba ebyo byobadde otemaatema byabyennyanja nkoko nayo balinayo oba naye gira mu kasawo ka kilo 5 nga tebasalana gira mu kilo 5 naye ekyokupima ekyo abalunzi baffe tebakyeraliikirira nako okusinziira ku bungi bw'emmere y'enkoko bwagenda ottabula tubeera tusobola omuwa amagezi n'okumubuulira ekirungo ekigendamu. Kankugereze ku nkoko eza broila mu nsawo eya kilo 5 ng'ogiguze yonna nga toyagala gikupimirako ku siteegi gye tuyita bulowa okuva ku nnaku 10 akamere kali akapulisitaata we kakoma paka ku wiiki ey'okuna ogenda teekamu kilo 7 ez'akasooli broken maize oteekemu kilo 31 eza bulandi oteekemu kilo 5 ez'ekirungo ekyo ng'emmere ewedde ng'owankoko nga zikola ki nga zirya mu siteegi gye tuyita eya finisha ye siteegi okuva ku wiiki ey'okuna paka ku y'okutaano kubanga emmere yaffe eno bw'obeera ogikozesa ku wiiki ey'okutaano enkoko ezo balina obbanga ekiyumba bakoze eki bakyeze nga kiweddemu. Ku wiiki ey'okuna enkoko tugisuubira okubeera wakati wa kilo 1 ne gulaamuzi 5 mu wiiki 4 ng'olunda. Mu wiiki 5 enkoko eyo tugisuubira okubeera wakati wa kilo 1 ne gulaamuzi 5 ku kilo 2. Naali kugambye kilo 2 kubanga buli mulunzi ali eyo kyekimusanyusa owulira, naye twagala tukuleyinga epaati yaffe abakuwa emmere naawe omulunzi okole epaati yo. Nze nyinza okuwa ekintu ekituufu gwe enkoko n'otazirabirira mu butuufu bwazo. So mu mbeera bw'eti emmere yammwe teyeetaaga mazzi mangi kuba tumaliriza. Teyeetaaga mazzi mangi. Amazzi aga bulijjo enkoko geenwa ne mu mmere yaffe waliwo emmere naddala eva mu bazungu ey'ebisolo nga yeetaaga amazzi agali extra. Tusuubira nti nno ebintu naddala ebikwatagana n'amazzi ebisolo bye gano mu mbeera y'ennaku zino ekintu ekyo twakigonza ng'abalunzi. Tulinawo sisitimu ng'enkoko ebeera n'amazzi essaawa 24. Sifa abatuusa sisitimu ezo, naye bw'obeera kati otambuddeko mu balunzi n'abatono bayira bwe banunda nkoko 2 nkoko 5, ekizibu ky'amazzi baakigoba ku faamu. Amazzi gabeera automated nga bateeka amazzi mu tanka ne gayitira mu drinker. So gwe nga faama enkoko togipimira naki na mazzi enwa bunywi yo bwekoowa ng'ekola ki ng'ebivaako. Abatuwuliriza mwenna tweyanziza obudde buno, tweyanziza obeerako mu studio za Top TV. Tuli wano eno okubatuusaako product gye tusuubira nti nno ezebbongerako ezo basitula okuva ku level kwe muli. Omuntu eyalunda enkoko 2 okugeza abeere ng'asobola okwongerako paka ku nkoko 4. Mu Uganda wano tulina ebintu byaffe bye tubitundira. Head office yaffe eri mu Container Village ku kizimbe bakiyita KJ Plaza. KJ Plaza abatagimanyi olutuuka mu Container Village eri opposite Equity Bank. Onoonya bunoonyi Equity Bank, opposite it n'okkirira wansi mu basement waliwo edduuka baliyita Shima Africa Limited nga liri ku namba KA16. Mu bitundu ebirala Empigi tuli ku kwagaliza vet shop, kwagaliza eri mu Mpigi town w'otuukamu n'ogibuuza basobola okukulaga. Mu Mukono tuli kwa Vema Poultry Center
ejjinja tuli wa patadawa. So tweyanziza obudde bwammwe, tubaagaliza ebiseera ebirungi. Kale omukulu abadde Lubanga Andrew kuva mu Shima Africa abadde atusomesa ku bulunzi naddala obukola ensimbi mu tayimu enfundo oba mu budde obufunda nga okusingira ddala enkoko zasinze okusimbako essira olunaku olwaleero wadde nga n'emmere ey'ebisolo ebirala babirina ng'ente ebyennyanja sayidi eyo mpozi osobola okumusanga ku 0775 666 8 0775 699 0M oba walid eya 0703 28 kinamwenda enamba eyo osobola n'omwebuuzaako consultant musajja mukugu mu by'obulunzi obulunzi obwawaka obulunzi obwawaka bwebu naye nga buli commercial okusingira ddala si bwe kiri obulunzi bwonna ennaku zino bwafuuka commercial ddala mu Uganda wano abantu abasinga oyinza okutunuulira ekonomi yaffe dipendinga nnyo ku farming so tekyali muntu alunda oba alima ebyokulya obuli. Kale ebadde Morning Link Semwogere Mukiibi omugave ntuddewo ku lwa Majolini Nabulime ate okusobola okutuusaako bingi ebibadde mu wiiki mwategedde gye twatandikidde Robert Mugabe omusajja Nelson Munagagwa leero ateekwa okufuuka pulezidenti pozi nga Mukama Katonda yagambye nti tofuuka kuba ye Katonda bw'agaana aba agaanye ne tukkirira bonna nga bwe tuzze tutunulawo ku bannamawulire bannaffe abaali mu kkomera ne tutunulira ensonga endala eya palamenti akakiiko kaaliwo komiti okwagala okwebuuza ku bantu ate nako awaabadde ababaka nabo nno beetaaga ssente olwo kyenadde ndowooza nti sima lya nsimbi mulimu ekibuuzaawo sima lya nsimbi kuba ababaka gye bava gye babuuzizza ate gwe n'ogaa nti tojja kubanga obyesiga bulungi pozi baagaye balina n'okugendako owa pulezidenti Museveni naye bamwebuuzeeko nga bwe baayita banne be yavuganya nabo 7 ku kifo ky'obukulembeze bw'eggwanga Uganda naye aweebwa omukisa ogwo okwebuuzibwako ku nsonga za ssemateeka erongoosebwekolebwemu ennongoosereza oba nedda neeno omubaka Nambooze okukomawo saaka abapaaka abalwanagana obutatadde KCCA okuvaayo nayo neerabika ng'enyomoola ekiragiro kya pulezidenti Museveni ekyokuba nti okusoloza ensimbi mu takisi kugira kulindako mpaka nga pulezidenti akyusizaamu oba ng'awaddewo okulagira okupya bo enkeera ate ne bagenda mu maaso n'okutumba paaka n'okulwanagana ne kubeereyo kungi. Kale no bwetyo bwe tubadde mbadde ne Faruku Kato ku kamera mulongo ali awo era ng'abalongo bakato bwe babeera kyegyo kibeeramu yenna atunula kyegyo kyereere naye nga bwe kityo gwe tubadde naye wano ku kamera tubadde eri ne Brian Ziwa tubaddeyo ne Katongole ne Kabuye Isirairi sayidi eri okulaba nga buli kimu kitambula bulungi nga bw'osobodde okuba ng'okiraba. Nsooka okubajjukiza okusaba kwa P5 olunaku olwaleero P5 Friday overnight mugende maaso n'okuba nga mujja mu bungi ennyo sobola okusaba eggwanga lyaffe ne Afrika yaffe yonna n'ensi yonna yeetaaga okusabira ennyo kubanga bwe bibanga n'ebyokulya bye tulya bye tuyaayaanira ng'enseenene ate bannaffe ababikwata kubitulutsaako bakozesa eddagala eritutuusaako obulabe ndowooza kiba kyetaagamu essaala ya P5 jangu ogende maaso n'okubanga osaba Omusumba Jackson ne Senyonga weebali okubanga batukulembera. Mukama Katonda abankuumire mweraba.